Ezo kuwede komishona mu ministry y'ebyemirimu n'entambula Rosemary Tibiwa yategeza mbutongole nga government wewaddeyo obuwumbi 15 kw'obw'29 obwetaagibwa okuliyirira abantu b'e Bukasa bave ku ttaka okugenda okuzimbibwa omwalo Gagate. Olwaleero bano bagombye ku kitebe kya ministry nga baagala okusisinkana minisita omubeezi w'ebyemirimu Gen. Edward Katumba Wamala ababuulira eddi lwe batandika okubasasula kubanga babakandaliriza ebbanga ate nga tebakyakkirizibwa kubaako kye bakolera ku ttaka. Basobole kutuweleza sente zaffe ze batubalirira e Bukasa gye tubeera. Njagala bansasule ngende noonye ekifo ekirala nekemu famiri yange. Banka tenkulaakulana tekyaliwo Bukasa omuntu akyalina kyakola nga kitambule ebintu byonna tibitambula. Abantu abasinga abajja mu Bukasa twagulanga n'akasente kaffe. Oluusi enfuna yaffe entono wekiri gavumenti yandibadde etuyamba bakuwa akasente naako ke wagula bagula bukadde bubiri naba bukwongerere kwako ke bagenda kutuwa. Gen. Katumba Wamala abasinkanye n'awuliriza ensonga zaabwe n'oluvannyuma n'abakakasa nga bwe zigenda okukolwako mu bwangu ddala. Atangaazizza ku pulojekiti eno n'ategeeza nti okulwawo okusasula abantu babadde bagezaako okulaba ng'emitendera gyonna gigobererwa. Naye omanyi bw'oba okolagana n'abantu abangi buli omu alina endowooza ye. Kakati ate nga tetwagala nnyo okupapirira ate oluvannyuma abantu basigale nga tebamatidde. Katugezaako okulaba tunaamatiza tutya abantu abasinga obungi. Akakasizza nti wiiki ejja ku bbalaza ensonga eno baakugiggusa abantu bonna abaabalirirwa batandika okusasulwa n'abeemulugunya batunule mu nsonga zaabwe. Kakkirizibwa okuteeka vali ku kusasulwa chief government value. Ripoti ya consultant n'egendewa chief government value. Chief government value anaateekako value. Kubuli property yamu nga bwe yali eyo. Kakati of course eyo value fenga ministry gye tulina okukola ki okugoberera. Agamba nti project eno erina okugenda mu maaso nga ne mu kiseera kino omulimu gw'okusenda gwandibadde gwatandika dda kubanga kampuni eyakwasibwa omulimu neetegefu nga n'ensimbi ezeetaagibwa zaafunika. Essaawa eno kati bandibadde batandika dda okukola kye bayita dredging okugyamu ebitaka na biki n'ebitoogo ebirimu. Adrian Bwani Kabale yakusakide kuli